oli ku Uganda lifestyle amanya nze sigawa mulishide Calvin kwaniriza oba gwanyaniriza yeah byonna ndi matwale go basaja be yanirizingana eh hey, katika kati walwa katambike nalabe ku social media nga kati isa omwana yatuse kusa elitwalayo kasasiro atina atoroka naporoka ewa poroka badukidewa eh hey, wajira byembere eyo najira bya omuna Uganda natwala kasasiro ku chibaketi nenge moroke mulinze wali chicho chinda bagamba aba na Uganda batoloka kagenderere nga bakigenderere nga bakitegenderere taina kimusikiriza ati ali ku misinde wabule kutoloka okuli planned jangwo nsange wano jangwo okole bwoti sawa bwezi ti kati mfurumye woli wabweru nayingira nateka kakukola tondeka nyuma kati asigale yatibwe okitegera well ababonyabonyeze wagye bali nenkugamba nti eriyo n'abatoloka nga batoloka kagenderere okitegera Naye njagala okubira gavumenti ya Uganda omulanga. Ate akiri ku gavumenti. Ate nkubuulira, yeyina okutereeza ebitolosa bannyinaffe. Bana Uganda batoloka mayumba ago ge mubateekamu olw'ensonga zino za mwammanga. Omusaala compared ku bana Uganda ku bantu b'ensi endala be bakola nabo. Guli wansi nnyo. Ate nga abaliyo be. Omufiripina afuna sente nnyingi ku muna Uganda. Omuna Uganda bwaba bakola mu kifo kye kimu talaba of future. Ng'emirimu gye gimu ate. Okitegeera ate nga gy'emirimu gye gimu ate nga be basinga okukola. Ensonga lwaki bana Uganda batolose mayumba ge babateekamu. Kasente tekaweera bannange. Amakampani agatwala abantu ebweru ne government ya Uganda muteese ku nsonga z'abantu okubongeza akasente. Omusaala gw'omuntu agenda ebweru kukola nga maid. At least kutandikire mu kakadde kudda waggulu si kukka wansi. Ekyatoloseza omwana ono musaala. Okitegeera? Ani nkubuulira. Andi omuntu oyo mulala nti abadde tabonyabonyezebwa naye olw'okuba nti abadde ne network. Okufuluma agenda akole emirimu gya wabweru afune sente nnyingi. Abantu abakola emirimu gine giri risike. Abamu bakomawo wano nga takyayinza na kudda mukola wantu wonna magumba gamenyese emigongo gyawukanye olw'emirimu emingi gy'abadde akola baba we sente zitegerekeka kati omwana oyo waliwo agenti yabadde amusigulago mu ndowooza yes b'agenti b'okutolosa abaana gye bali batoloka batu naye gavumenti oba amakampani agatwala ebantu ebwe bwe ganaakola ku bino ebisendasenda abantu bano kutoloka we babatadde okukolera Tedi muna Uganda jia kudamu kutolo. Kukule kanga ina chizibu. Chitakeza government ya ino take out. Aha. Empenda. Empenda. Omusala kuongezewe. Kumaa tedi company tu wala mtu kwerewe saininga barata agreement. Ministry of Labor. Mwemuli ya babi saininga. Nenkubuza gwe mitwalo chenda jo sayiningira mwana munage ndewe rukolo. Yizo jikolera. Kati omwana ni yatolose guroza ero kede funa bizibu ki. Ebizibu bingi. Ne government ya Uganda nga abantu bano tebanna gwa matiga. Abantu kati enambe singo kutoloka. Tetoloka lwa kubonya abonyezebwa. Etoloka lwa sente ntono, sente teziwa mala, mayumba ge bakolamu. Kati yavudde mu kino kiyumba nga ayagala kudda mu. Ensonga endala. Omuntu nakulipoting langa ine ekizibu. Nomala omwezi mulamba tayambiddwa. Okay. Omuntu nalipoting la company etasasulwa miezi 14 miezi mukaga. Ensonga tezikoleddwa ko. Ostegera. Ana inokola ko. Wofisi zamwe ezamawanga go nafunya okusinga kuba warabu. Government ne government ziteseganye z'empoweringe abantu bana bakola ku nsonga zino obazo zenyini ziyingire mulimu guno ng'omuntu complain ye bwagiweereza efibwako n'oweereza embassy complain emala omwaka mulamba tekolwako oshegera so omuntu aba aweereza complain olowooza ayina kukola ki kati gwe mukino omwana tomunenya kutoloka wano omwana simunenya kutoloka mu mbeera zonna onoonyeza future oshegera government gyenenye tekewo embeera Ate ekyokubiri gavumenti enetinga abantu abatolosa abantu bano. Olw'ebigendedwa ebitali bya kubayamba. Mbadde mmanyi nti omwana agenda ova e Uganda. Ng'omusala gwe bamugaba emitwalo 80 akiriziganyiza nago. Ebirowoozo bye bikyuka nnyo bw'atuuka mu nyumba ng'eriyo abakolera sente endala. Ennyingiko ng'ate bafuna sente z'ezimu. Gyawulirira nti eriyo waliyo bannaabeetunda. Bafuna kiralu. Nagamba we wawa matsepicha mabafu nganga sure wano ngene ntunde maguru kitegeza kati eyo takisi agent yabadaji pangisizo mwana atolokwe yes bandageza kati ali mikono ja agent yes abadda mikono jani badda mikono ja abantu bawulira ba mama chiyumba okiwulira badda mikono ja abani ba mama chiyumba olwe baba nela yinyeyo
kati bw'otunuulira amayumba ago babeera babataddeko nnyo okwekanga baba tracking nnyo omwana ono afuna atya access okumanya bwa mama kiyumba ani nkubuulira baba n'amasimu olwaliro bwa mama kiyumba beerangirira ne ku internet nti nze ntolosa abantu mujemba tolose nga ke kalango ke okitegeera naye n'ate nammwe ba mama kiyumba njagala okubalabula mwenna abatolosa abantu e Saudi mu mayumba njagala kubalabula ndi temuli waggulu wa mateeka list yo jina waliwo abatolosa abantu olw'okubayamba ng'oli alajanidde kampani ye alajanidde ofiisi ye temuyambye gwe n'omutolosa n'omuteeka kwembasi oba ku ofiisi yokola ky'amaanyi naye gwe wenna atolosa omuntu ng'omutolosa naawe kumunyiga mu bikolwa bikyamu omutolosa kumwebakako omutolosa kumubba njagala kulabula n'abalenzi mwebali amuza swale twamuza wano amuza swale mmanyi wa people power bade simumanyi amuza swale ali wano Uganda naye yamudipoting sakadama kwenyiga mu bikolwa bya kutolosa bakadama nga webali ake sente gwe yadizibwa waneno yasibwa amuza swale wali wano Uganda yasibwa yali wano nga akolokota government avuma buli kimu kyonna naye nga yomu kubasinga okwenyigira mu kubonyabonya bana Uganda e Saudi batolosa abaana babajja ake sente zaabwe mpitirivu mbu babatolosa babanyiga mirimu eje wabweru olwalera ali wano Uganda era njagala na kuwandikira government ya Uganda amuzwa swale abera accountable ku bibibe yakola bana Uganda e Saudi okay okitegeere yali wano yali akolokota government ngavuma buli omu bamuza wano yasirika era njagala okubakoola mwennagwe babanga amuza swale yakubbira e Saudi kutolosa babe bakangako mbu kutolosa ne bakwebakako era amuza swale nze nkubuulira amuza swale ya reporting wanadda wana amuza swale ataya owa people power okitegeera gwe bw'obanga gy'oli njagala tulwanirira eddembe ly'omuvubuka waali wano agende mateeka abeere mu bitabo okitegeera gavumenti ye Saudi yatunyamba n'emuza bwe pa oluvannyuma lw'okumuneetinga nti atolosa bannayuganda olowooza oyo omwana weyatuukidde okutoloka yadduse ne documents oba ebimwogerako asobola okuba nga adduse nabyo batabidduse nabyo ne tebikola makulu boosi wo yalina okuwa exit okufuluma okitegedde bulungi so ne bw'otoloka ne paasipooti ye neiyo tekirina makulu ky'oba okoze okay. Era ku kisaawe bakoze ne bagambawasayininge wano obulamu bwe buli matiga obulamu bwe buli matiga ekisooka n'abamutoloseza tamanyi wa gye bamutwala bannayuganda bangi ng'olumaze okutoloka bw'ati n'abulira ddala ne tutaddamu muwuliza oluusi abakutolosa baagala bibumba balina omuwalabu omulwadde balina gye baagala okukutunda nga bo bye bafunamu so okukkiriza obulamu bwo bugende mu bantu b'otamanyi toteeka bulamu bwo mu katyabaga sente entono nnyo ziri nusu lwenda z'okolera neegumiikiriza paka gavumenti ya Uganda bw'erifunamu akantu mu mutwe neemanya nti sente entono ze mukolera dani obulamu bw'okubeera mu lusuubo kati omwana oyo bw'aba atolose agolowooza abawala bwe bagenda faayo mu tracking okuddamu omufuna bane ku ekyo olaba omuwalabu akubonyaabonya akimanyi nti wayita mu kampani kati gw'osinisa ebinnya otolose mbu oli ogenda kukolera mu walabu bw'anakwata naggalira mu nnyumba n'essimu n'azikuggyako famire yo yegenda obonaabonera wano kesezi meka wano ze tufunye ng'abaana tebakyabawuliza naye nga kampani egamba yatoloka mu nnyumba neffe tetumanyi okutoloka mu nnyumba kya bulabe kuba ojja kugwa mu mikono emikyamu basajja bajja kukukozesa kirindi wamu ate okwatibwa mbwenzi kufa abasajja n'abawalabu abakyamu gye bali ojja kugwa mu bikoosi gy'abasajja abawalabu abakyamu bakozesa kirindi kasaba ngaafuna akasente ate bakozeseza byampaka by'amaanyi omunayuganda yakozesebwa abanigeria wamutegeerako namuwulira buwuliza okitegeera so embeera eyo bakutoloseza bakutute gye bakutute bakozeseza oluusi abakutolosa tomanyi bigenderwa byabwe gy'oli baabatumye mu buliri gwa muntu mwe mwennyini abagamba nti abawalabu bano babajjamu emitima naye gw'odduse mateeka gw'oŋŋamba otya n'omutima gunaasigala mbadde njagala ontangaazeemu wane ekikolwa ky'okutoloka kiri nnyo mu bannayuganda okusinga abafiripayini kiri nnyo mu bannayuganda kusinga bannayuganda ye gaapu ennene okay. Ate nze mbabuulira omulimu guno mugenda kugwonoona kozi bwe munaatoloka ennyo ate ani ayagala okussaamu esene muntu agenda okutoloka gwe ky'oba omanya nti awava omunayuganda atolose tebazaawo munayuganda
Kwa bachi mayo laini ntorosi. Ati sikole ya sasulaka senda kawira kupu. Ate chobo manyanti abantu wabateka musente zino beba kama bamwe. Uruwego munakole mpise mbino otoroka huo. Ate choko bili. Abana Uganda bana abatoroka mayomba. Batila banabu opportunities. Oruwale lugwe baku kilize simu. Ojikoze seza. Ojipangi deke mipango otorose. Dalanada mchifecho banaji mokiliza. Gwe baku kilizo kutuwa layo kasasiro. Proseseyo jikoze seza otorose. Goroza nada mchiumbe chubana mukiriza kuwa dokufuru makugeti. Toja mukiriza tuwa la kasasi. Ogenze mu supermarket yo. Tutebana kuzanyo. Oporo kedeyo. Oroza nada mchiumbe jogendo kula. Bana mukiriza. Okute kudokumenti sizo lokuwa bazi kurekera. Ozikoze seza otorose. Oroza nada mchifecho bana azimukiriza. So abana Uganda abatoroka. Bale etela abantu beba abagenda okudda mayumba ge babadde bakolamu obulamu bwabo kubante bujja kuba bulungi kubanga gwotolose ne mukama otagenda kugana tagenda kuwekolera mirimu era agenda funa mukozi mulala ne mayinti agenda muteka ko security nene ne government we nayongeza ku musala gw'abaana nge koze endagaano na abawalabu olowoza nazote balabe nga tunate ne baddamu ne ensubira nti kijja kuyambako atoroka ngo musala bagwongeza tumanye ntyo yagenda kola bwa malaya kati okimenti abana Uganda baveno nga reda ali ku plan waka ati ze bwentuke Saudi nja kubulira na kukisawe atorokerawo oshegera ne katika nkubulire bino bye mukole byo kutoroka Ngobadde tobonyabonyezebwa. Notoroka notagenda ku office, notagenda ku police. Gwene weyunga mu bikosi by'abamalaya be Saudi, bigenda kuono no opportunities za mwenga bana Uganda. Kigenda kutuononera ngensi. Kitya. Omuwarabu yateeka mu sente zo kuva ku passport ya kuwereza ne zona alya mu nyonyi. Nebwe baziteeka mu notoroka anateeka mu munanso omulala. So, tichisoboka. Akatale bagenda kukazza walala. Banyina mu abali wano bagenda kufirwa emirimu ne government ebe firwa ne government ebe firwa nga government nenga abakisemwe bana Uganda kuba wadde government efuna mune mu abasinga wali wanongo lijobole obedde ogamba government yevunani bakuchi ane kubulira government wadde kivunanyizibwako ne fa abasinga okwetaaga kuba yes government werina yate yefe Sente zino badde government etusosingira emirimu ebweru neteka wembera nechimanyi gwafuna mukubagwa badde jobless kati baseka dama abali mu Saudi nabo bamanyo toroka yes nakutolosa bana Uganda kati atabagenda kola kisa ne baseka dama batoroka bwano bameka bibasibye makomera nga batoroka makampani gabwe bakolera bweru bakole emirimu ejo kutolosa bana ebweru ejo je bakolera dala nokudao kusirwalira makampani gayo Yes, batolokera dala. Hey. Oli nabereyo ngali mumenye bwamateeka. Tete babasiba. Babasiba. Nkugambya muzwa swale baamuzza wano kutolosa kadama na kubaba kadama Saudi. Tebayinza na kubya addressing. At least baada ya kupoliticize ngambera za bala. At least ogena jifurumya su. Nkutengusose na muzwa swale. Ye chagwada. Oyo yagwada ali wano. Walone bole. Amuzwa swale aveya yogereche cha mu deport. Walone bole mugoba ko sawe. Nabalala walone malaye nkazi zo nazija kudda wano. Tuli mitachi tukola wa mune polisi ya Uganda ni Interpol tujja kubaza wa. Waliwo mtu ayebuza. Na kama tu waliwo government wawandikide government yeli. Ubu chikozutya. Yi ategulwa na gamba ndi structure dibobuli nsini namu omukono. E barua wefuna anti ya Calvin ono president wa. Nebwe boli ayagala ku oli ayagala kujisoma mu Luwarabu je bali abajichusa. Kine kintu twachikwata. Ne tuchinyweza waguru ne wansi mubanga ne kutaka. Televise. Yonato inajyo tuita. Tele cabinet. Ndiawo nkalakata bantu ba. Ukitegedde. Ikali. Ndoze ensonga ezo muziulide. Tubasaba mweddeko.